yakatuuka y'omu ku basajja abazimba abakulembeze abadde nnyo mu struggle buli kimu nga kitandika abeeramu ng'akitandika niwe bituka maaso eyo ogenda okulaba ng'ate kyabaddemu kyatandise atandise okukivaamu ne bagamba ne ayoza ateka mutaka kati mu byobufuzi gw'olumala okwoza ng'ate otaka mutaka waliwo ebintu by'otasobola kuvaamu nga obuzaale yendi ebintu by'obuzaale kituufu ndi musajja ndi wangabi kojange ndi mulangira waki wengabi ensamba ekyo sitobola kivaamu ndi muganda ndi musajja wa Ssaabasajja ki Kabaka. Ekyo sisobola kivaamu. Ndi mukatoliki. Kubanga okufuuka omukatoliki ndi saamala kukola application. Nazaalibwa bakadde bange ne basalawo okumpi ekyo. Nga bw'otakola application abengabye okuzaala. Ndi mufirika. Togenda kufuuka Mungereza. Ndi musajja. Katonda bwe yakutonda bw'otyo. Sinza kufuuka mukyala. Kali waliwo ebintu bw'ebityo bakyakulabirako. Naye waliwo ebirala bitubeeramu mu kukkaanya. Mu kukkaanya. Ekyokubiri, abaana bange sisobola gamba nti sikyali taata waabwe. Ng'ate wamaliza dda okubazaala. Abaana bange nabo tebayinza kunoonyayo taata waabwe mulala. Buli mu ayina kutwala butwazi buvunaanyizibwabwe. Naye ebintu kwe tuwandiikira endagaano ya business ya byabufuzi ya nkolagana yetuza social contract bwe tugiwandiika n'osalawo ogimenye oba ogiveemu sinza kwesibako kale ffe tuli ba DP the Democratic Party alenze kibine ekyo obutafana bannange bano benda ba nze bakinzalira mu bajjajjange bani olidde naye nange ne kifumbirwa mu bukulu nenga kino kubanga the Democratic Party mazima naki abwenkanya bw'otakola mazima mu DP guwe nyini obanga agambye nti sikyali waki wa DP ne bwoba mukulembeze bobeera taata toganza bawalabo si kya buntu bobeera taata naye amusiza kuganza tobakaka mukwano tobaseendekereza ati tobakaka muki mukwano awo bato kyasaanira kubaani kyabugwagwa naye ggwe olaba otya bobeera owa DP nokola ekitali kyabwe mazima naki nabwenkanya bw'obeera wa DP noyisaawo banno obatwale mu mbeera z'ekitambo wadde oli mukulembeze agakubafuula abasezi ebibiina biba ne bill of rights z'abammemba bibeera ne values bibeera n'enteekateeka okumanya nti tunafugibwanga bwetu ti organ bwetu ne bwetu era abazikuma omuntu yenna ayawukana n'ekyo yasooka okubeera nti akoze ekitakoleka eri omwoyo gw'ekibiina ne banna kibiina nga endagaano mwami mao gye yawandiika yakola ekiro ne mwami Museveni nga ne bannakibiina tebamanyi nga n'obukulembeze tebumanyi nga bammemba ba paalamenti tebamanyi mwali mwamwesiga ng'omukulembeze wammwe okukola okusala by'onookolanga binaaba mu bwerufu eri bammemba tobatwalenga bakiyita kiki n'omutwala n'omuyisa ku litalaba ate bw'onaabanga okikoze ne bakuyita bannyonnyole mu bwerufu ebyo byonna tewali kyeyakola ensonga lwaki tugamba nti mu gavumenti tuli mu opposition yaali ku sayidi ndala ng'omukulembeze bammemba ba paalamenti be
bamuwakanya. Gwalaba we chikula bwesi. Bwe muvira mmao, obabo ovira mmao. Si muvira. No gamanti tutandike people power. Mubola bubozi. Bwe mubola ne mugena mu people power. Che kimu kyokoze people power by election izo na. Zeba wangula under people power forces. Wali mabega wazo. Nkujukira bulungi nga Robert Chagwanyi Center majja. Nkujukira bulungi ngogenze Bujiri. Nkujukira bulungi ngogenze Mwaluwa ewakasiano Waduri. Nkujukira bulungi ngogenze Hoima. Na ya abantu abo kutambulanga nabo.